Aloysius Organic to Lakeshore House, Bombo Road. Ploti nambe. Akutizimbe era ngomwa ungamwami ngamwami ngomwanjuzi bwashirambulude achi achirambulude bulungi Lakeshore House, Bombo Road, ploti nambe kutizimbe chiliko Statewide Insurance Company Basiko okulina Ebenezer Clinic era tuli kumugukira wenyini ku okuliranira ddala Ebenezer Clinic oba wakajivaako oba oli ku Aloysius Organic Natural Health Products. Aloysius Organic nga bulijjo tuli mu research, tunoonyereza ku ddagala ery'enjawulo, tunoonyereza ku bimera era tuina n'abatuyambako mu kukola research ono nga institutions ez'enjawulo nga Mbarara University n'ebitongole ebirala bingi. Tukebera endwadde ezitali zimu ate ne tulyoka tukujjanjaba. Era bw'ojja ku Aloysius Organic ky'ova olaba tuemphasizing nnyo oba tukubiriza nnyo abantu okwekebeza endwadde ze balowooza nti ze zibaluma oluvannyuma ne tulyoka tuzijjanjaba nga tutegedde obulwadde obukusumbuwa. Tubeebaza nti mutwesiga era mufaayo nnyo okulaba nti mukozesa eddagala lye tuba tubaweereza oba lye tuba tubawadde ate ne tusobola okumanya results engeri gye libayambyemu. Mwebale okubeera ba clients abalungi ennyo abafaayo eri obulamu bwabwe era naffe tubategeeza nti tujja kubaweereza inshallah nga Mukama Katonda atukwatiddeko era tukkiriza nti eddagala lyaffe ery'obutonde lye tukozesa lya mugaso ennyo eri obulamu bwaffe n'obwammwe. Tuyina ekkolero ly'eddagala lino gye tuliitegekera oba factory etudde ku mutala mpereerwe ate nga tuyina n'amatabi nga Lakeshore House ne Masaka tuyina ettabi eriri ku Edward Avenue ku kizimbe ky'eyali Vice President w'eggwanga Mwami Kiwanuka Sekandi. Ekizimbe kino kitunudde mu kizimbe ekiriko kwewaayo Vet Pharmacy era ebipande obubiraba asobola okutuuka ku branches ezo tukwaniriza nnyo. Tuyina eddagala ery'enjawulo erijjanjaba endwadde okusingira ddala ez'olukonvuba nga pressure nga sukaali neriyambako ku balwadde ba HIV eribayambako okukuuma immune system yaabwe nga nnamu. Tuyina n'eddagala lingi nnyo bw'otukubirako ku 0752947487 tuba tusobola okunnyonnyola ebisingawo n'oba ng'ofuna obuweereza obulungi. Nga bwe twagamba nti mu kiseera kino bangi abatasobola kutuukirira matabi gaffe naye tuli beetegefu okubaweereza mu mbeera yonna. Era wano nkugambira nti tukola delivery tukuweereza eddagala mu kifo kyonna w'obeera oli lisobola okutuukako ne w'oba oli wala. Otukubira kukubiza ku ssimu yaffe eddagala n'oba ng'olifuna bulungi. Twenyumiriza mu ddagala lyaffe ery'obutonde era y'ensonga lwaki tetubaamu nakutya konna nga tulisomesa eri eggwanga kubanga obutonde bugagga
atobutonde bwe bulamu. Era singa tukkiriza nti eddagala lyaffe lino lisobola okutuyamba mu buli kizibu kyonna eky'obulamu, tujja kwongera okumanya obutonde buno era tujja kwongera okufaayo nnyo okubukuuma. Kyekyatesawo n'essomero lya Aloysia Organic Training Institute tetusobole okumalawo obutamanya n'okuwakanya oba okunyoomerera eddagala lyaffe lino ery'obutonde, kubanga tulisomera ddala okuva ku kikolo. Era nga nze omu ku ba student abasomera ku ssomero lya Aloysia Organic Training Institute. We tusoma eddagala eryo ate ne tujja ne tulisomesa n'eggwanga, kiba kituganyula ffenna awamu, kubanga obulamu tebuliiko amanyi n'atamanyi, obulamu tebuliiko ayagala ddagala lino n'atalyagala, kubanga bw'otuuka okulyetaaga ate tomala kugamba nti nze siryagala, ng'ekikuwonya omanyi kiri mu ddagala lino ery'obutonde. Olwekyo tukubiriza abantu mwenna okufaayo ennyo okumanya eddagala lyaffe lino ery'obutonde, nti ne mu generations oba mu biseera ebirijja mu maaso lisigale nga likuumibwa ate nga ligasa eggwanga okutwaliza awamu. Ffe nga Aloysia Organic kyetuva tuvaayo ate ne twongera okulisomesa ne ku byobulamu eby'enjawulo ng'endwadde ezitusumbuwa, era ne tusobola okuba nga tuzivuunuka bulungi insha Allah. Kakati olwaleero mbadde nsaba, waliwo endwadde nyingi nnyo ezitusumbuwa, naye kaimu ku zo bwe bulwadde obw'ekibumba obumanyiddwa nga hepatitis. Obulwadde buno abamu muwulira nga obupya mu matu gammwe, abalala mubumanyi kubanga ne Ssaabasajja Kabaka wa Buganda yateekawo olusiisira olugemesa obulwadde buno, kubanga busumbuwa abantu bangi ate nga tebamanyi kyabukolera. N'olwekyo bwe tumanya obulwadde buno bwe bufaanana, tusobola okugezaako okubwewala oba okunoonya ekyokukola singa tuba tubufunye, n'okukuuma emibiri gyaffe nga miramu okubulwanyisa. Obulwadde buno mu lulimi olwange oyinza okugamba nti buba buvune ku kibumba. Obuvune kye ki? Nti nga bw'oneekoona oba bw'onoofuna obulabe bwonna ku mubiri gwo, omubiri ne gutasigala mu mbeera gye gubadde gubeeramu, ne gukosebwa mu ngeri ey'enjawulo, buba buvune obuva ku bintu eby'enjawulo ng'obuwuka, ng'embeera oba lifestyle omuntu gy'awangaaliramu, engeri gye yeeyisa, endya ye, n'ebintu ebirala bingi ebiyinza okuleeta obuvune ku kibumba kye tuyita hepatitis. Obuvune buno buyinza okuleetebwa obuwuka nga bwe ngambye, bwe tuyita viral infections. Buyinza okuleetebwa okunywa omwenge oba okukozesa eddagala ne likola obubi omubiri, kye tuyita drug hepatitis. Oba oluusi n'abasirikale b'omubiri bennyini okutwala ekibumba ng'ekyobulabe ne batandika okukirwanyisa, kye tuyita autoimmune hepatitis. Era na wano omuntu asobola okufuna obuvune buno, naye tulina okusooka okumanya nti ekibumba kyo kituyamba tutya mubiri tusobole okukikuuma ennyo, okufaayo ennyo. Era n'olulala twayogera ku bulwadde era obw'ekibumba buyitibwa liver cirrhosis, nti lwaki tufaayo nnyo okulaba nti ekibumba kiramu bulungi.
kiyina emigaso mingi nnyo era nga kino si kye kiyunga ekyangu ky'ogamba nti bwe kiba kirwadde oba bwe kiba tekikyasobolerako ddala kukola mirimu gyakyo basobola okukijjamu ne bakusaamu ekirala nedda nga bw'olaba ensigo oba omutima ekibumba bwe kyonooneka ate nga kye kisinga okutambuliramu emirimu gy'omubiri egisinga obungi kiba kyonoonese era obulamu oyinza okubufiirwa mu ngeri bw'ekyo n'olwekyo twetaaga okumanya obulungi bwakyo emirimu gye kikola na butya bwe tuyinza okukikuuma okwewala endwadde nga zino ezikirumba tukimanyi bulungi nti ekibumba ly'ekkolero ly'omubiri era nga kivunaanyizibwa okulaba nti emirimu gyonna mu mubiri gigenda mu maaso bukwakku omuli okukola endulwe ng'eno tukimanyi nti etuyamba mu kulungamya emmere okusengejja obutwa mu mubiri guno nagwo mulimu gwa kibumba n'okufulumya obutoffaali obuba bufudde kifulumya amasavu agalwaza ge tuyita cholesterol kakati bwe kiba tekikola olwo otandika okugejjulukuka amasavu ne gekwetuuma mu mubiri n'otandika okufuna endwadde ezifaananyiriza ku masavu amangi nga sukaali n'olwekyo tulina okufaayo ennyo okulaba nti ekibumba kyaffe kiramu bulungi era tukiwa amaanyi okukola emirimu gyakyo nga bwe kiteekeddwa gikola kifulumya amazzi agafuga omubiri agaba gateetaagisa ge tuyita hormones ate ng'era kituyambako n'okufulumya eddagala erimu lye tukozesa oba lye tunywa lye tumira bwe liba nga teryetaagisa mu mubiri oba omubiri gukozesezzaako lye gwetaaga erisigadde ekibumba kye kivunaanyizibwa okulifulumya ekibumba kivunaanyizibwa okumulungula emmere ewa amaanyi omubiri egiyite carbohydrates n'emmere ezimba omubiri nga proteins era kituyambako okukozesa vitamins ne minerals mu mubiri ekibumba kino kisaale nnyo mu kutegeka emmere ewa amaanyi omubiri gye tuyita glucose era esobole okukozesebwa obulungi ate esigadde eterekebwe nga glycogen tetulina kuba na glucose mungi nnyo nti bw'oba gw'oyinza okuba olidde mungi naye ekibumba kifaayo nnyo okulaba nti ku mungi gw'olidde kijjako oyo yekka eyeetaagisa ate nekiterekako asigadde kisobole omukozesa nga mu kiseera nga omwetaaze era kitereka n'ebirungo ebisaanuusibwa amasavu ziyite vitamins oba fat soluble vitamins nga A, D, E ne K era kino kikola n'ekirungo ekibeera mu musaayi kye tuyita albumin ekirungo kino nga bw'olaba amazzi agabeera mu ggi eggi ery'enkoko amazzi ago agayambako emirimu okutambula obulungi oba omusaayi kati ffe mu bantu mu mibiri gyaffe ekirungo kino ekya albumin kye tukiyambako okutambuza omusaayi era n'owoolaba amazzi ag'ekikyala ekiganguyisaako okutambula n'osobola okutuukiriza emirimu gyo ng'omukyala kirungi ekyo ekiyitibwa albumin kati ekibumba jjukira bwe kiba tekikola bulungi nga tekisobola kukola kirungi ekyo era weesanga nti ofunye obuzibu bw'amaanyi ekibumba kifuba okulaba nti omuntu abeera n'ebirungo ebikwasa omusaayi bye tuyita clotting factors singa oba ofunye obuvune bwonna oba ekisago kikuyambako obutavaamu nnyo musaayi mungi
singobo ina clotting factors ezi kuyambako okukwasa omusaayi obulungi. Olwadde bw'ekibumba okusingira ddala buva ku buwuka obusirikitu nga bwe twogeddeko nti viral infections, era nga buno obusingira ddala mulimu B, hepatitis B ne hepatitis C viruses, nga obujjanjabi bubeera bwa njawulo obw'obulwadde buno okusinziira ku musawo akujjanjaba. Era mulimu ebika ebirala ebya hepatitis ebireetebwa obuwuka bwe tugamba obusirikitu, nga wano tulina hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, D ne E. Era nga wano buno bwonna bujjanjabibwa mu mbeera ya njawulo okusinziira ku mbeera gye bubeera bukukwatiddemu. Hepatitis A ono aleetebwa akawuka akasirikitu ke tuyita hepatitis A virus, era nga akawuka kano katambulira nnyo mu kulya emmere oba okunywa amazzi agaba gasaabiddwa akawuka ako. Gayinza okuba amakyafu, gayinza okuba nga tegakuumiddwa bulungi, kubanga ekikopo kw'onyweredde omuntu alina obulwadde buno abadde akinywereddeko n'atakyoza. Hepatitis B buno bwo buleetebwa akawuka ke tuyita hepatitis B virus, nga buva ku kwekuusa ku bintu ng'omusaayi. Tugeze omuntu alina obulwadde akozesezza ekintu ekisala, naawe n'okikozesaako omusaayi ogwo ne guba nga gwegatta, oli mwangu wa kufuna bulwadde buno. N'amazzi ag'omu bitundu eby'ekyama nga wano era busobola okuyitira mu kwegatta. Ate nga n'obwoba okozesezza ekimweso oba sheva ey'omuntu alina obulwadde buno, era osobola okufuna obulwadde buno. N'olwekyo tulina okubeera abeegendereza ennyo ku bulwadde buno. Hepatitis C ono naye yeefaananyiriza nga hepatitis B, talina nnyo njawulo mu ngeri gy'akwatamu. Ate nga ye hepatitis D abamu bamuyita na delta hepatitis, aleetebwa akawuka ke baatuuma hepatitis D virus, era nga naye ayita mu mazzi ag'omubiri ag'enjawulo oba mu bikulukuta by'omubiri nga bye tulabye omusaayi, amazzi ag'omu bitundu ebyo eby'ekyama n'amalusu. Era buno bwo butera kukwata muntu nga olwedi asangiddwa alina hepatitis B, butambulira wamu ne hepatitis B, era tebuli common, tebusangibwa. Hepatitis E buleetebwa akawuka kano keera ke tuyita hepatitis E virus, nga buno bukwata omuntu nga mujama, bw'abanga omuntu tafaayo eri obulamu bwe, takuuma buyonjo mu bintu ne ku mubiri gwe, era naye mwangu wa kufuna akawuka kano. Ne mu mazzi aganywebwa nga makyafu, tugeze ag'omu myala, gasobola okutambuliramu ennyo. Era nga weesanga nti ekika kya hepatitis kino kyegiriisiza nnyo mu nsi ezikyakula, baziyite low developed countries, singa babeera nga tebakuuma buyonjo naddala emyala nga gikulukusa amazzi ago, abantu ne baganywa bangu bakufuna obulwadde buno bwa hepatitis. Ate ng'era n'omukyala omuzito oba omukyala asuliridde okuzaala, so bw'abanga alina obulwadde buno, singa abasawo baba tebakoze kyetaagisa
kutasa maama singa abamulwadde ne bataasa omwana era maama asobola okusiiga omwana obulwadde buno. Nze kiyita mother to child transmission. Naye ng'oggyeko obulwadde obwo okuleetebwa obuwuka nga bwe tulabye, naye mu kusooka twagambye buvune obuleetebwa ebintu eby'enjawulo. Kaakati waliwo n'ebintu ebirala ebiyinza okuviirako obulwadde buno okutulumba, naye nga bino okusingira ddala ffe tubyenoonyeza okusinziira ku lifestyle oba embeera ze tuwangaaliramu. Embeera za njawulo, abantu banywa ebintu bidagaladagala, tebafaayo ku bulamu bwabwe. Era nga wano tusobola okufuna obuzibu buno bwe tuyita non-infectious hepatitis. Obuzibu buno omuli okunyiinya omwenge, ekiyita alcoholic hepatitis, gwo bwenoonyeza. Era nga wano oba olina okufaayo ennyo okulaba nti wakiri bw'oba nga akawuka oyinza obutakeekuuma, naye fuba okulaba nti gwe nga gwe tokola bikuleetera kufuna bulwadde buno. By'osobola, ebyangungu by'osobola okwewala. Kati tekikwetaagisa kusooka kugamba nti va ku mwenge ng'otegedde mukyamu guleetera obuzibu ku kibumba kyange. Ekyo osobola okukyewala ennyo n'obutakikolerako ddala. Tulina kye tuyita toxin hepatitis, ng'ava mu kunywa ebintu eby'enjawulo ebireeta obutwa mu mubiri era nga bikosa ekibumba, oba n'okulya emmere yennyininnyini n'ekola obutwa mu mubiri. Tulina embeera endala nga abasirikale abalwanyisa endwadde mu mubiri okulaba nti ekibumba kibafuukidde eky'obulabe ate ne batandika okukirwanyisa. Twakiyise autoimmune hepatitis, autoimmune response. Era omuntu kakati weebuuze, ntandika ntya okumanya nti kakati hepatitis annuubye, oba ekibumba kyange kifuna obuvune, kifunye obuzibu buno nga bwe twogeddeko. Ekisookera ddala otandika okubulwa amaanyi, kye tuyita fatigue, ng'omubiri teguyina amaanyi ne bw'oba tokooye nga tolina mulimu gw'okoze, naye ng'owulira buwulizi ng'omubiri tegwesobola. Otandika okufuluma obubi obutangalijja obulina kkala etategeerekeka, olumu olubuto, otandika okuzimbagatana olubuto kye tuyita dropsy oba entumbi, otandika okukozimba okogga omuntu by'atategeera balaba okoggo ggwawo bagamba yi gundi abadde ki, naye nga tomanyi naawe kizibu kwe kivudde. So n'olwekyo ekibumba kino tetulina kukigayaalirira. Kati ate bwe kituuka ku kalulwe otandika okufuna kyenvu, naye ate obubonero buno si buli lw'obeera obufunye nti oba olina hepatitis, oba olina hepatitis B. Nedda, olina okusooka okwekebeza, olina okusooka okwebuuza ku musawo n'akukakasa nti kituufu hepatitis n'omanya ekyokukola. Kubanga endwadde nnyingi nnyo ezifaananya obubonero, ne malaria asobola okuvaako okulaga obubonero buno olw'ensonga naye akosa ekibumba. Era bw'oyinza okufuna obubonero obwefaananyiriza n'otandika okweraliikirira nyina hepatitis, sooka bakukebere, sooka ogende mu ddwaliro bakukebere, oluvannyuma olyoke otandika okujjanjaba ky'otegedde. Obulwadde buno waliwo we bubeera nga bwe buba bwa lukonvuba, kubanga ebika bye tulabye mulimu ebikwatirawo, mulimu ebijja empolampola. Kaakati ebyo ebijja empolampola eby'olukonvuba nga hepatitis B
oyinza obutategeera mangu nti obulina kiyinza okutwalira emyezi mukaaga oba emyaka ng'etaano okutandika okulaba obubonero okuva we bufuna. Nolwekyo busobola okutandika okweyoleka nga wayise ebbanga ddene era tolowooza nti noba wakabufuna ssaawa eyo buba buludde mu mubiri oluusi toyinza na kulaba bubonero. Bukeberebwa mu ngeri ez'enjawulo. Omusawo asooka n'akubuuza embeera mw'obadde otambulira n'obubonero bw'aba alabye. Na waliwo okusobola okusooka okukebera kibumba kye tuyita liver function tests. Basobola okukebera omusaayi okusobola okulaba obuwuka buno n'okukozesa ekyuma kye tuyita ultrasound ekiraga amazzi agali mu lubuto nga nako kasobola okuba akabonero aka hepatitis. Kakano kasobola okulaga entumbi. Nolwekyo obuvune mu kibumba tusobola okubwewala olw'ebyo bye tulabye nti byo byangu byakukola oba embeera gy'olina okweyisaamu n'oba nga weekuuma ekibumba kyo nga kiramu bulungi. Naye ekisingira ddala kwe kukuuma omubiri gwo nga gulina amaanyi kubanga oba nga tolina immune system eyina amaanyi ate oba ku bulabe bwa amaanyi nnyo okufuna obulwadde buno n'endwadde endala nnyingi ffe kye tuva tukubiriza nti immune booster gyettanire nnyo n'eddagala erikuweebwa kubanga tulina eccupa yaffe eya Hep A ne Hep B eddagala lino nga likusobola okuyambako kubanga akawuka kano bwe kakulumba ko katandika kulya buwuka bwo katandika kulya obutaffaali bwo obw'omubiri kati ujebuka gye kakoma okubulya ng'ate tolina maanyi gakolaki geerwanako kuleeta abasirikale bangi nnyo mu mubiri oyinza okwesanga nti obutaffaali babulidde tolina geerwanako oluvannyuma ogenda okwesanga nga ekibumba kyefumbye kifuuse nga kye bafumbidde ddala mu ntamu nga kino ekya bulijjo kye tulya n'otandika okulwala endwadde ezitaggwawo buli kaseera oba mulwadde. Nolwekyo tukugamba kuuma obulamu bwo weerinde nti ekizibu kyonna kigenda okujja ng'abasirikale baabo omubiri basobola okwerwanako. Immune booster yaffe ku 300 gyokka osobola okugifuna nebanga ekuyambako okwekuuma ng'oli mu bulamu bulungi kubanga tojja kulumbibwa hepatitis yekka naye n'endwadde endala nnyingi era nazo zisinziira ku butaffaali bwo obw'omubiri oba abasirikale baabo omubiri bwe baba nga banafu z'endwadde okulumba ennyo bwe baba nga balina amaanyi era nazo tezisobola kukosa nga bwe kyandibadde. Kakati singa omuntu ewaka oba omuntu wammwe mwesanga nti alina obulwadde buno naddala hepatitis B ono ow'olukonvuba tuyinza kuwangala naye tutya? Ekisookera ddala omulwadde ono aba yeetaaga okubuulirirwa kye tuyita counseling ate twabagamba nti Loish Organic tulina counseling era tubaaniriza. Omulwadde ono alina okufuna counseling lwa nsonga nti ayinza okuba desperate ayinza okuggwaamu essuubi n'alowooza nti olw'okuba obulwadde buno busobola okuva ku muntu omu ne bugenda ku mulala ayinza okulowooza nti mugenda kumwawula nti temwagala abakwase bulwadde naye alina okusooka okubuulirirwa n'okusomesebwa ebikwata ku bulwadde buno ne muba nga musobola okwekuuma
atena yene mmuku manga tawedde musubi era temuina kumutu alanti nti ye aina kubera wala nyo kale niwe mmuku midenga mmuku mideta ina kuba kubabera munyo nahati temumususula bwenyinzo kyogera aina kusomesebwa era namanya ticha aina okukola era butya bwakuma obulamu nga bulungi ekisinga obukulu kuwa basirikale bafa ab'omubiri amaanyi okulwanyisa obulwadde buno buliwo okuuma immune system yo nga y'amaanyi obeera weetangidde ebizibu bingi kubanga obulwadde buno we bujja bujjirako n'endwadde endala nnyingi kuba tugambye ekibumbe emirimu emingi gye kikola singa gitaataagana amasavu bwe gayitirira ofuna obuzibu omutima gujja kukyankalana ojja kutandika okufuna ebirwadde ebyenjawulo ebyekuusa ku bulwadde buno n'olwekyo tufeeyo nnyo okulaba nti tukuuma emibiri gyaffe nga miramu bulungi Alloyce Organic ojja tufuna ku 0752 94 07 47 tusobole okwongera okutegeeza ku bulwadde buno oba okukuyamba okulaba engeri gye tuyambaganamu ku butya bwe tusobola okuvuunuka ekizibu kino Zanga program obutonde bwebulamu wano ku Voice of Africa Radio ngekutuusibwako Hajat Aisha Nakasujja ne Alloyce Organic Alloyce Organic Natural Health Products ni Hajat Aisha Nakasujja beba kugumu kujjanjaba endwadde zonna ez'omukonvuba ensabakulu n'abato nga beeyambisa eddagala ly'obutonde eriva mu miti ebikoola ebibala n'emirandira ate ng'omutindo gw'eddagala musufu balina ne immune booster ayongera abasirikale abalwanyisa endwadde mu mubiri ku Alloyce Organic balafuba n'okulaba nti abantu balamu nga balabika bulungi nnyo ku ngulu ne munda mu Kampala basange ku Shua House plot number mu Bombo Road okumpi ne Watoto Church oba e Masaka mu town ku Edward Avenue kutasembe cha mwami sekandi esimu 0752 94 07 47 Alloyce Organic your health is our number one priority muna fawuliriza andoza awulide bulungi musawo Joweli ya Naiga engeri ya kulambikide muna fawuliriza engeri ya kulambikide embeera nga bweri mu Alloyce Organic and Natural Health Products agamba sange ku Bombo Road ku Shua House webali anja kusaba musawo nti okwongera okuddamu abawuliriza ezimu ku ndwadde ezimu ku ndwadde ba Alloyce zimukolako era ng'eddagala weriri esimu okwongera ogibaddemu batugenda masimu wano abawuliriza babeeko byebabuuza n'oluvannyuma tujja kufunira programu soko demokulagira nti tulina eddagala ly'obulwadde buno tulinawo nerino tulinawo erikwata ku kino oluka juice kaffe kebayita orika orika juice wali ku bbeeyi ensaamusaamu tulina eddagala lingi abantu basumbuyibwa ebirwadde bingi sebo naye ffe tukugamba nti tukyalireko otunyonnyola obuzibu obusumbuwa tukugambe kye tusobola okuyambako mu kubivuunuka endwadde okuviira ddala ku za bulijjo ng'omusujja typhoid endwadde ez'olubuto olukukyankalanyeeko olubuto lwesiba oluusi abantu bafuna n'ensonda ez'emabega eziva ku kwesibako olubuto kubanga tukimanyi nti olubuto y'ensibuko y'endwadde ezisinga obungi kye tussa mu kamwa kintu kikulu nnyo ku ndwadde ezitusumbuwa endwadde nga sukaali pressure kweraliikirira ebyo byonna stress bw'oba nga tofuddeeyo oyinza okwesanga nti endwadde nnyingi zikusumbuwa endwadde omuli kansa
owabulichika tusobola okuyambako okuuma obulamu bwo nga bulungi endwadde zino n'obanga wadde owangala nazo naye ate nga tezikuleetera buzibu businga ebizimba ensundo endwadde z'ensusu ez'enjawulo nga olukuku olw'olukonvuba n'olutali lwa lukonvuba abantu bawunya ebigere eddagala weeriri mukwano tosirikira bulwadde ate tewennyamira nnyo nti obulwadde tebuwona olw'okuba bagambye bwa lukonvuba kale oyinza obutabuwonya naye ate eddagala lisobola okuyambako okukuuma nga bwe tugambye nti olina okukuuma immune system ng'erina amaanyi kyekisinga obukulu buli lw'ogikuuma ng'erina amaanyi bw'ogiwa support nayo ekuweereza kyeweetaaga tosooka kulwala bw'oba osobola okwekuuma jangu ofuna immune booster yaffe obeere ng'ogyekuumirako ate oleke kulumbibwalumbibwa mangu birwadde tebuliwo okuuma obulamu nga bulungi era naawe otuuka okwebuuza nti abantu nga balwala lwala naye mwattu nze sirwala abantu benyumiriza mu kigambo ekyo nze sirwala naye olowooza lwaki immune system kyogiwa kyekuddiza bw'otagifaako naye ejja kubeera awo nga nnafu buli ekijja era baatugamba ne ku COVID nti ekikulu kya byonna kwekuuma nga immune system erina amaanyi nti COVID bwakusanga nga tofaayo ku bulamu bwo kwe kwanguwa okumufuna naye ekyokukola bw'oba okitegedde jangu ko kwa Loisha Organic otukyalireko kubanga ffe tuli ready tuli beteefuteefu okukuweereza eddagala lingi nnyo ku ndwadde ez'enjawulo kisinziira ggwe ki ekikuluma ulcers zisumbuwa abantu naye ate ziwona singa oba ofuddeyo kuba eddagala weeriri tugambye tulina ka orica juice nako mukettanire kuba nayo kimuko immune boosters kawooma naye ate era kalungi nnyo eri obulamu bwaffe ku nsonga z'obufumbo package weeziri temusiikira bizibu amaka kutuuka bakyankalanako mujje mwebuuze ku basawo abakugu abasawo gye bali abamanyi ekyokukola n'olwekyo yenna abeera asobodde otutuukirira tukwaniriza nnyo mukwano era wetuli tutandika ku Mande okukola okutuusa olw'essande olw'emmande tuggulawo okuva ssaawa emu oba bbiri okutuusa ssaawa 11 ez'akawungeezi olw'embeera eriwo eya COVID-19 eya lockdown naye nga ate ne ku ssande era tukola naye nga tunyuka ssaawa 8 ez'omutuntu tubeerawo buli lunaku abeera asobodde okutukyalirako jangu otukyalireko webuuza kwa bwereere ate nga tulina ne scan eri ku discount 15% ewandibadde osasula 3,000 jangu bakukebere tulina ne facial cleansing ng'eno osobola okujja neweezigula olususu lwo n'oddamu n'olayika bulungi nnyo ate n'obeera musanyufu kubanga buli olususu lwe luba nga lunyirira naawe era olwesiimisa tulina services ez'enjawulo tugambye tulina counseling weeri osobola okujja neweebuuza ku basawo ate obuzibu olowooza nti bunene n'oba nga obuvuunuka mangu insha allah weebali nnyo awuliriza tugendagendako masimu mukyala Nagayiwa ali mu studios era akulambikidde bulungi byonna n'olwekyo line 04 45 07 3
abiri asatu munyabiri mutano ne mu ne 0 3 9 3 abiri abiri mbiri 0 3 banafaba aloisho gani kan natural health products musau jori ya nagayi wali hala oshiwa sebo salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ukum salam wa rahmatullahi wa barakatuh wale kwere za haji kali munange musau jori ya nagayi kuwa ajati Aisha tuwanizo kutuja okuja njaba na Uganda sebo musau no kazi Muhammad kwa sinzite mpambi Mbuza ajati ademwala ambula gamenti wakola delivery kumuntu atali wata ina antambula yakati ademwala mbulengo mtu avampichi na ita ageta gale ilio li mtu kakolika na nisho kuya ademwala gile wana Uganda chitufu kwa weba sangi bo awatufu kazeo Muhammad Mpambili weba linyo kazeo Muhammad Mpambili weba lile dala hali kulai Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baba tu hereza naja tiyo yu. Esebo. Naja tiyo yu. Mama magulgamu ma. Gamu meyadela haji ya choku vili. Fawe kamuli haji. Nyago tuweko, Qurani, fawe. Tunafuna. Baba wata loko dani bata ndikirabu yende. Esebo haji. Uli mugombola ya awa. Atavudeko alika muli hale chinda mubiri katwenge sadufama a voice of africa njagalaba kubi nga wabiri basatu boka msawu naga ya demu uluno tufundikile program ya fe yoru nako uluarilo munafe choku udemo chibuzi chaka kazi uwe mpambiri Mkwano weba likubuza chibuza chini chirunji. Tugambie. Tawata sobula kutoka ku branches zafe. Gutukubi debukubi ziku 0 5 2 9 0 8 4 5. Echukulu kwe kutubu lida wa woli. Fe ugofe guwa kutu usako dagalanga bobo wetaze. Tuhine amatabi gafe. Echitebe echukulu chidikushua house. Olugudo luyitibwa Bombo Road mu Kampala. Shua House kizimbe ekiriko Statewide Insurance Company okuli ne Ebenezer Clinic nga kiriraanidde Watoto Church. Era oluva ku kizimbe kino Watoto Church gy'obuddako. Abamanyi mu Kampala bw'otuuka ku Bombo Road ekizimbe kino bwo kirengera bulungi ne bwoba tosobodde kukiraba bulungi gwe tukubire ku 0 5 2 9 0 7 4 7 nti wobo sikatidde wonna tuba tusobola okuyambako okutuuka amangu ate nga abali e Masaka mujja tufuna ku kizimbe mutusanga ku kizimbe ekyeyali vice president w'eggwanga Mwami Kiwanuka Sekandi. Ngekizimbe kino. Kiriraanidde Centenary Bank. Ate nga kitunudde mu kizimbe kiriko Kwewa Vet Pharmacy. Era bw'olaba Kwewa Vet Pharmacy, otunula opposite. Olengera ebipande binene nnyo webiri ebiriko Aloysio Organic Natural Health Products. Era ali mu Masaka Town. Era nawe bw'oba tosobodde kukiraba. Essimu yaffe. Gyekwate nnyo. 0 5 2 9 0 7 4 7 obuweereza bwonna buba bujja kutuukako bulungi inshaallah ow'amagulu agamuluma mukwano ng'olabye nago naye nga tonaba kutandika kugajjanjaba twetaaga okusooka okumanya gavudde ku ki gakuluma wa mu nnyingo wansi mu bigere magulu gennyini mu ntumbwe kakuluma mu ngeri ki era twetaaga okumanya kyekyagalise okubanga gakuluma n'olwekyo mukwano tukusaba bw'oba nkusobodde otulabeko ku matabi gafaago otukyalireko tusobole ate okwongera okwekenneenya n'okukujjanjaba insha allah
Webali nyo, hauliriza? Wetu wetu tambode, musawu na gaisi wala hauliriza. Hauliriza wafabalu nji nyongira ukuba galizogula mubulu nji. No ukuba kubiriza anti mufeyo nyo. Okulaba anti, immune system za mamuzi kumanga za amani. Immune booster weli, revital, mitwale esatu joka. Namba kubiriza okujettanira. Tusobole okukuuma obulamu bwaffe nga bulungi kuba kye kisinga. Buli woba omulamu buli kimu osobola okikola naye bw'otaba mulamu era buli omu akimanyi bulungi. Mwebale kubeera abawuliriza abalungi aba programu obutonde bwe bulamu era nsaba tusinkane n'omulundi ogujja ku programu y'emu. Nze Joel ya Nagai nsaba Mukama Katonda bankuumire nga muli balamu bulungi. Mweraba. Mbwetu wetambudu na korari luto wadili msao Joel ya Nagai. Mbwetu tumulinde sande jahaze ku Aloisho Gani kwa waliku Bomba Road Ngaba Gambe Shua House Chechizimbe. Kukuli indido kujanjaba.